accident convoy y'omukulembeze efunyemu obuzibu wano addayo olekere yiganga basatu bafiiriddewo. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Okusinziira kabenje akabaddewo olunaku olw'eggulo, Bobi Wine yabadde agenda sayidi z'eyo ejjinja. Abantu abamu baagambye mbu bantu 12 be baafudde. However, kigambibwa okubeera nga abantu 3 be bayinza okubeera nga baafiiridde mu ako akabenje. Okusinziira ku poliisi yeevuddeyo okubeera nga ekakasa nti akabenje kaneno kaavudde kuvugisa ekimama oba reckless driving. Okusinziira kunoonyeza kwa poliisi yeegamba twagenzeewo ku ssini ne tulaba bulungi nnyo ekyabaddewo naye nga kuvugisa kimama kye kyaviiriddeko akabenje kano. Kampeyini olwatandikiddewo olunaku olw'eggulo era n'abantu ne batandikirawo okubeera nga bafa naddala abo abagoberera bannabyabufuzi nga bakuba laale zaabwe. Sigamba munera okubagoberera kibi, however nawe kennyini olina okubeera nga weebeereramu. Ekisookera ddala obubbi bubeerawo bungi nnyo, si nti buli azze ku laale ya NRM abeera wa NRM. Nedda, muyinza okubeeramu abeefuddiisa oba NUP oba ab'ebibiina ebirala oba ba independent bo nga bazze kukola fujjo. Si nti buli abeera ku laale ya Bobi Wine aba Nuupu nti abeera wa Nuupu. Nedda, muyinza okubeeramu abalala ba independent aba NRM abeefuddiisa aba Anastasia Mayanja nga nabo bazze kukola fujjo oba si ki kubabba oba si ki kuvugisa kimama basobole okukola akabenje ngaako bagambe mbu kiri ku National Unity Platform. So kiri eri buli omu agenda okubeera ng'agoberera munnabyabufuzi oba agenda okubeera ku laale ya munnabyabufuzi yenna gy'agenda okubeera ng'abeera okwebeereramu. Kubanga obulamu we bugenda buba bugenze. Leero bo bagenda kuba kampeyini endala, n'enkya bakuwe kampeyini endala, n'omwaka ogujja bakuwe kampeyini endala, gwe nga toliiwo. Nsonga ya kwebeereramu. Ngenda sigala nkuleetera updates gwe kyonna okukola subscribinga nga notification beereeyo, ebisigadde obitulekere.